abantu balemedde okwogera ku saati gye nyambadde bangambye wano bangambye muri mu kuyomba ku mukutu essaamu lwaki ekyokunywa obuugi bwali mu kunywa tebamuweerako kesikoti kakati obuugi nga bulabika bwokya nnyo nedda ekisooka si buugi ekyokubiri mutunulire ekikopo mwenywera ne State House tekiriyo kiikyo kankibatere mu kamera edi bakiraba ekyo kikopo mwaba NRM abagenda mu State House bino ebikopo mwali mubirabyeyo kano kakopo bakayita jaze kava mu ggwanga lya Ukraine anti ka gold mwami Kidu naye kale mwami Sudan biri Sudan bwe butandikira abatuliza amalamusiza njagala kulisa abaala bonna idi wotaalinze naliwo Haji Ibrahim enakawala nasitulise eggwanga n'agamba mutabani manya kojjanga aluwa ne mugamba atasobola magulu kugaweta ku mukeeka ebintu by'okulya nga newezigwanze ka Haji nkulamusiza kale ekyo kirungi kojja Saalongose Kayita mbalirwawo Mabaale ne maama wange maama Suubi Katawa Sudaani embeera si nnungi oluvannyuma lwa General Salva Kiir okukwata omumyuka wasooka General Dr. Riek Machar n'amugalira mu makaage nti Sudaani nga nabagamba ku lw'omukaaga y'ensi erina ba commander in chief ababiri nti tulina ye ly'omumyuka asooka yetu White Army White Army n'eggye erya Salva Kiir ng'ekintu ekyo okutandika kyajja kizimbibwa mpola okuva ddala mu 1992 si kipya abantu bano bazze bafuna obutakkaanya jjukira baafuna obwetowaze mu 2011 2013 baali batandise okutoba ng'era abayeekera bwe baba gavumenti yonna world over kasiteba yabayeekera ekyo bwebeera ekyo Mukose Kamata akimanyi omwandiisi w'NRM mu disitulikiti Seif Magezi akimanyi embeera bwe yatabuka feera nga bulijjo ne tuweerezaayo amagi getwasabirako oluvannyuma obuwumbi 37 mu parliament tugende okunyweza ebikwekweto mu ngeri etya mu bbaluwa Dr. Riek Machar yaweeza mu kibiina ky'amawanga amagatte mu African Union mu IGAD ng'agamba amajaago malumbaganyi agaffe gagenza okuwagira oludda olumu lutigomye oludda olulala era ebyagenza okulabika naddala mu wiiki eno naddala mu bibira bya Panayiro eyo biyinza okuba nga tebyatugendedde bulungi mu bibira bya Panayiro ku gundi awo ku ttaka Makalezi gwe yaluka ebintu byatugendedde bulungi ate nga nene eno genda naye ebintu si birungi nalabye Kano Magezi amyuka omumyuka w'omugezi w'amagye nga nnyonnyola naye abagoberera nza mwasobodde okugoberera ekungu ne Sudaani tujja kufeesa nnyo nze kankuyimbiremu akayimba mwami Kiddu kwe ensonga oleme kwemenya akayimba ngedda nga katunyumira simanyi oba mwami Kayira wakasomesa ku baana agandi kagwa yalayita ekiri mu ggulu bwekiri bwatuka ensi erikankana omwana omuto aliyita nnyina omukulu n'ayita engozi Uganda naye mukulu Magana
balisa bamuzikirize ngaziyemu awo katono ku nsonga ya gaziya kubanga waliyo ng'ozimba ennyuma yoyo first vice president oyo yingirira ennyuma yali yakumakyala mwasulira ddala ze engineer waayo okuva okugijja wansi n'ebikomera n'ebigenderako olutalo lwa 2013